okubanjulira omutendesi wa timu ye Buddu omujja nga ye mwami Mugerwa Simon Peter. Mugerwa yaliko mutendesi wa Buddu mu mwaka wa 2018 ng'ono mwaka ogwedde yali omutendesi wa ttiimu y'essaza lya Busiro amala wangule Buddu mu mpaka z'akamalizo ku ggoolo emu ku bwerere mpira ogwali wankuluku ne basitukira mu kikopo n'obuwanguzi. Tende sabala abanjudwa kuliko mutiaba Michael Nyanzi Bright ne Ayoka Brian nabalala. Mugerwa olumaze okukakasibwa ku bugubuno naweranga bwagenda okukola kyonna ekisoboka okuddiza bannabuddu essanyu nga wangula mupiira gyonna okuva mu kibinja. Tandika emipiira gy'amasaza natandikira mu ssaza lino mu mwaka gwa 2016 era ne tuwangula. So kwabadde kusomooza kwa maanyi nti yonna gye ndaze ngezezaako okubaako omukulu ogwendekawo era challenge ewe yazze ey'okutwala essaza lya Buddu mu maaso nagikkiriza. Tulina okukola ennyo okulaba nga Buddu eddayo gy'erimu okuba okuwangula kubanga omwaka ogusembayo twaluzinga omupiira naye kati tugenda kulaba nga tukola nnyo. Ye ssentebe wa ttiimu ya Buddu Joseph Lutaya agumizza bannabuddu nti wadde abazannyi abawerera ddala bayabulidde ttiimu oluvannyuma lw'okwegatta ku liigi za waggulu n'abalala emyaka gyabwe kuggwako balina essuubi nti abapya be baleese bakuzza Buddu ku ntikko. Abaana ffe twalina 25 omwaka oguwedde olwokuba baali balungi abaana kumpi abaana 12 bagenze mu matiimu gali amanene aga Super League ne Big League nga tebayinza kudda ate kuzannyira Buddu. Ate abaasigalawo batuna bagenze masaza amala ate abalala ng'emyaka gyaggwedde yeena egikkiriza okusanyumba masaza. Ngeri emu Buddu eyanjudde enkola y'okuwa ekirabo ky'ensimbi eri omuzannyi anasinga okukyanga kapiira buli mupiira ogunaasambibwa nga yakuomebwamu omutwe aba Sebina Foundation ng'akulira ekitongole kino gy'aviira Sebina anyonyodde ku nsonga eno. Omulundi guno mu tournamenti eno eya 2023 twasazeewo ate tujje n'akanyomero akalala nga tutunuulira omwana ono ali mu kisaawe kubanga omwana ono yayimirizaawo omuzannyo ogwo era omwana ono bw'ataba motivated oluusi ebintu biyinza obutatambula bulungi tugaana yeka tumutunulemu. Kino Jude Muleke akalatidde abawagizi okukuuma empisa mpaka z'omwaka guno. Omupiira sente tuzaagala naye twagala nnyo empisa mu bawagizi nabo buli muntu yenna agenda okukola naffe.